kusi buli amwaka italimu okubula sinso ngaobeena ki ekinene nyo ekiri ekifaana ki toyinza kumulema kubanga kyekyamuleeta omwana wa katonda yajja n'obuyinza owulira alina obuyinza obukuza eri katonda kitaawo n'obeera mutukuvu nga ye bwali omutukuvu kyolina okukola kyeki weenenye muganda wange enjiri kyegamba nga nuwa byagamba abantu b'omulembe ogwo baali ababi n'abagamba beenenye baagaana tebaafayo ku bubi waabwe tebavuma nuwa nebakamala nuwa ng'agenda mu maaso n'okulola eryato naye bwati akola ebyo naye tamanyi kinaddirira nuwa yali tamanyi akola eryato kubanga ekigambo kya kiragiro kya mukama bamuwadde n'omuti wafeeri omukambwe omuzito ogutasayika gutatemeka owulira akola lyato bagamba nti ate kino ekisajja kikola ki kimanyi kikikola munanga ekisajja ekyo kyategerekeka ng'ettondo limu litonye ku nsi ligudde ku nsi omuntu yalyasooka okukuba yafuyirawo owulira ensonga eyo amagezi g'abantu bonna ne geesiba beekwa tebajjukira nuwa byabadde ayogera myaka egyenkanizaawo n'omusota guyingidde muli ekibi kiyingidde embuzi eyingidde enkoko na buli kantu akalamu koolaba ku nsi kayingira mu lyato ndozoogera nange kayingira mu lyato owulira bano bagenda mu maaso n'okuvuma kyesajja kino kyekadiye n'omuntu ogwonoonese tebamanya nti katonda ali mu nuwa olw'ekigambo kye ekirimu ye bambi agenda okwejjuukiriza nga bali mu mataba owuli ekigambo ekyo omusajja mukama agambye ati akagambo kano kaddemu kannoge kabadde mu ssuula ey'ekumi awo isaaya ssuula emunyo olw'ekkumi muwulire ekigambo kya mukama abafuga sodomu awo tuga okutwa eri amateeka ga katonda waffe abantu abeggomola zigasaaki saddaaka zammwe enkumu zemunsalira ayogera mukama zigasaaki ani akugambye osalire mukama katonda esaddaaka ng'ate oli mwonoonyi olidda ku sente z'olidde ebisiyaga ezo zeotwala mu kibbo olwo kye kibbo kitukuvu ngamba ekyo ekibbo kitukuvu kati webatwalira sente ezo bwe bumu ddala bafaanana n'esente ezibatwaliddwa n'aba abazitudde bona kye kimu olwotuuka sente nga bagabana ona sente za nomuleeta ebitundu by'ekkumi enaku z'amazaalibwa enaku ez'amazuukira nannange abampulira leero abaana bakina mwenna nabbi omu avuma olunaku yazaalibwa avuuma olunaku taata yamuteeka mu lubuto lwa nnyina olunaku lyajja ku nsi lukulimirwe olwo kakati ng'ali mu nnaku zitayogerekeka abaleese emitawaana ku nsi nabbi oyo okukaaba bebaani bantu nga ye okuli ensonga ye baganda bange abampuliriza era abandaba tegeera nti mukama katonda tuli kubuulira njiri ya nkomero komawo eri mukama ng'oyita mu kigambo kye si kuyita mu bugagga bwansi tewali ekiri mu nsi ekiyinza okukuyunga ne katonda tekiriwo tekigenda kubeerawo emirembe gyona tewali ekikuyunga ne kitya olw'ensonga eyo baganda bange nammwe banyinaze nammwe abawulira yangwako mangu okwenenya olyoka osanyuse katonda yangwako okwenenya okudda eri katonda tulina kintu ky'owaayo ndi kubanga owaddeyo sente zigundi bakubateze owaddeyo sente gundi kwegamba bakuseeka emikono era owaddeyo sente gundi bakusiba empeta nina emotoka zange wano ziweranga nnya
Na yema yimoto kena sanduku. Yabida mwe supana. Sija kuli ya supana. Yemoto ka. Mwema sabida bana bango kufumbirwa. Na mwema haya maneti mikono sibe. Okusiba chechi. Asubiye mpeta. Kusiba chechi. Baganda bange. Ensi genda. Ndaka shitigia. Kama kekali kuchogera. Kali numana kagene mfrorizo. Mwini za ulonji nyo. Yari gambo vino. Kutoke ya dara kulonji liwa kumina msambu. Sesimbula. Sikasa chisa daka za mwenkumu ze mwensa lila. Mayogera mkama. Ziku sendigenu menjoche. Ziwe wayo. Na masafu gensole nsibe. So sisa nyukira msai guante. Wangu wadogu wabana mendiga. Wangu wadogu wembuze mandwa. Kwa mwenye okula vikamu maso gangi. Aliya basa lila kino. Kulinyi lile mpia zangi. Mwle itanga na tebi tone vitalimu. Kibiriwa. Ubane kwa mwiso jeni. Ubati oji. Ubane kwa mwiso jeni. Mwanyi batu wamekaba abatwa. Abadi. Ubane na batu uwa zanti uji. Mwenye zokula utokirifu. Mwaka nukuka nyokira ulina ulanti yes. Nikuli utokirifu. Mwenye ingidi ulunyi. Ochigulia. Abagamba kukwale bintu hivyo yaani yore ya gamba anti morie wakufate mori fwa morie wakufate mori fwa yore ya gamba anti umuti umuafu kuna wakufa kububani mgenda mama babanyi mwereteki sima nyo wachisa chichi batika kuchinyo echwa teleza aha mtekoku umuko gugoka kasoku unyisa wanawali kuonyeza wakati unabutukifu wengine mtimako suma upane kwa mbiso jeni wila mbiyeza jibonese kira edini yo no mwezi echaso kakonsi chichi kanula ya ngamazo kutuande kolonesi yo mina mina biyari wo emiti jari wo Uganda wanga mpuliriza si iyabula uri walanyo ne katonda uri walanyo ne eri muntu munno muntu munno yakacho chitegere makama chavampa bubaka omuntu adeni katonda omuntu adeni muntu munni kubanga bine bintu ebitya ebitano sitani byakozesa okuchamya chamya abantu abantu ba debabuliro umu Nibangu wazanchi wabutu grifu, nibambale jambalo, nibambale nkofira. Nino sapuni mubulako bichi, nko ye banangi. Akugamba nchi bintu hivyo vimu wabutu grifu, yani. Mwema mkamba nchi Kaswabuli, afuma madini gabata, ate chomu ntu nchi nchiriki. Mkama yampa dobaka. Ono isa ya chomu nilenga chokila. Mkamba isa ya nchi afuma madini gabata, nchi nchiriki. Achi pate si muntu sasoma mu college. Neta. Na mwa nyi yoro tumane ni maso. Miezi ya mwe jibone simu. Temule tanga ne temitone vitalimu. Ubane kwa mwezo jeni. Miezi ya jibone se. Nesa bidi. Miezi ya jibone se. Nesa bidi. Wali nuti nja kandi kati kusaa weno yaba kama lokuzika mukama wafu mutaka obulira kubanga nja bangwa ku mangu heba kole kole mangu kubanga pa nja la kutukuza nja na kubasa bibi pero basanga mu bitundu bilala na katuna tumuje ku mangu tumuteke montana oyo na yesu muwani abaka babanda ba ebintu bino sibiri walanna mu musoma ma bible mu galina Mungulia, mbibuli yotu sanga yotu omwezi, chako sinzi. Yeramu kama ishideka ugo chisinzi. Umutuwa sinza anga chintu chona chona. Chumani chako sinza, okuja kumu kama katoya. Kumkumi yu wabasa onyewa, umutu, adijari, umutu adiri mtu mune, yareta mwana weye mwenyini. Nga ita mungkazi atama nyumasaji. Mungulia. Namu werinya Isa na makuruchi mulokozi buli amukirizo uyo ekisonyi wachiri kina gama chese ekonimidwa chechinja kubira wona te
Nyo mtu agama anti neta nzo mwezi. Na atuna kukuluwa nwani wa mwami wa mwami. Nga mainana wanga msiramu. Sayo chatu ukanga basiba. Nile chiswa chuwambu kwe chiti. Mnanga na gendo kulawa. Sime jina rin kwa nachi. Nino kulawa kasaja nga kafu ya wanguru. Kwa chiswa. Mwa. Ningama enezi ukani ngama ni. Wakati chuma garu. Ati ae. Wana batu gamba tunonyo mwezi. Nikunonyo mwezi. Nikunonyo mwezi. Nizi kutu. Nizi na wako kulawa. Kasi nizi kutu sula mkanda wangi. Tima. Uli nisunge iku. Obanga yafune ebwa. Nechi tuweki lechi olechi hako sula mwe. Dada dada yine pera. Aninomu kisa. Uli nisunge iku. Yengweye. Mieze kibonesi ni mirara. Soma damu. Mieze kibonesi. Nesa biti. Kuyita makunganiro. Siso wala butali kutukiriru. Na kukungana kwa dini. Uli nisunge. Dubozi, even they could was work or join the Zimbabwe and our African choice.